Omwami wa Kabaka atwala gombola ya mutu bebiri bukulula mu disitulikiti ye Kalungu Kasumba Kiddo Salibone alabudde ku bikolwa eby'okutulugunya abantu ebyongedde mu Uganda n'asaba bakulembeze okulwana amasajja okulaba nti bikolwa ebikoma. Omusasi waffe Muzaffar Nsubuga katuwe bisingawo. Omwami wa Kabaka ono Kiddo Salibone asinzidde mu kuziika omugenzi Alice Kitayimbwa mu Town Council ye Lukaya. Ono nga yali kansala akiikirira omuluka gwa Kaliro ku Town Council eno ye Lukaya, n'agamba nti mu kiseera kino ebikolwa eby'okutulugunya abantu bisusse mu Uganda, bwato n'asaba abakulembeze n'abantu ba bulijjo okukolawo ekyamangu okulaba ng'ebikolwa bino bikomezebwa. Naye ate kuno limu nga batulaze omusajja gwebookezza paasi mu kifuba aba mwamulabi kyoli yali ayogera ebigambo ebirungi ate kati baki era ojja kwesanga ng'abamwokezza bantu nga mmwe, naye embeera etumanya nti fena tujja kufa tweyise bulungi. Ennyumba eno yali smed yankizo nnyo mu bwakabaka bwa Buganda. Ssaabasajja bwadda yajja mpolampola nga bita ssaabataka ng'abantu batya n'okubiyita Kabaka. Naye ennyumba eno nga tulina essaalongo ono kayanja ne ttiimu nnene ne tutandika okumulisa omumuli guno gwemulabu lwali. Ssaabadinkoni owe Kabungo Venerable Christopher Waswa Kafero alabudde bannayuganda okuba abeegendereza ku bikolwa eby'okuvuga empanka ebitandise okulabikira mu Uganda, era bino bikkaatiriziddwa n'omwogezi ow'essiga lya Luswata mu kika ky'omutima Mayanja Tone, n'alabula abazzukulu obuteetantala kwenyigira mu bikolwa bino. Ffe bazzukulu ba Luswata, bazzukulu ba Namugira, obudde buno nga ffe tulina ddamula mukwate ebigambo bya baleefulanti. Etabu ya msiyaga ya ze, ze nganze nchari muntebe ya mwengabwe mumanyo buruji kuwa chemanyo mumanyo. Webana akunda ganga ulinache wenye gira mu, oboru kwezi kwezo kutuwa romana masomera gama bi. Fuenge chika chomti matugenda kubo ula. Situja kukula kwa mkolo gondangu wajika, kubango jakubo vude mbuganda, ngofuse jetamanyi wajia muzogu. Kuluwa CBS Radio yobu jaja, Nsubu Gamuzafaru, Ekalungu Mubudu. Abakugu mu kujjanjaba endwadde z'emitwe mu ddwaliro lya gavumenti ebutabika bikokodde nnyo omuwendo gwa bannayuganda abagw'eddala ogweyongera buli lukya, ate nga basaba bajjanjaba abalwadde b'emitwe omuwendo gukendeera nnyo. Dr. Nampogo Mathias akulira ettendekero ly'abasawo b'emitwe ebutabika eriyitibwa School of Psychiatric Clinical Officer ategeezezza nti ekizibu ky'abalwadde bano okweyongera okusinga kyava ku muggalo gwa COVID-19 Ebola, ssaako ebyenfuna ebyongedde okutobunkana ennyo. Agamye nti beera lekivunsi nga twabaawo kikolebwa mangu, omuwendo gw'abantu abafa obulwadde bw'emitwe gwandyeyongere nnyo n'okusinga abo abafa ekirwadde kya mukenenya. Kyokka Dr. Nampogo yennyamidde olw'omuwendo gw'abasaabajjanjaba abalwadde b'emitwe okukendeera ennyo, kyagambye nti kivudde ku basomesa abangula abasawo bano okuba abatono, nga ku basomesa abakugwe 12 abateekeddwa okubangula abayizi mu ssomero eryo balinako bana bokka. Somero nga lino tulina abasomesa nga ne principal kwali abali qualified ku government payroll bana, ate nga structure providing at least 12 qualified tutors na you have only 4, ate naba bana tulilainga ku part timers, ate part timers tebali ku government payroll, abalala abaliwo tukozesera bali ku contract. Stuff kiri namba nene y'abantu abalina ebizibu. Minisito mbeza avunanyizibwa ku matendekero aga waggulu ekitiibwa Dr. Jess Muyingo bwe yabadde akulembeddemu okutikkira abayizi ku ssomero eri abakuguse mu kujjanjaba abalwadde b'emitwe, yakuutidde abasomesa mu masomero gonna okutwala akadde okukebera obulamu bw'abaana mu masomero eyo, kubanga bakizudde nti bangi bagenda omuntu ku masomero n'endwadde zibasirikira ekintu eky'obulabe ennyo. Njagala okusaba amasomero tukole enteekateeka at least buli ttaamu kucekinga obulamu bw'omwana. Foomu zeezo abasinga obungi bazijjuza tebeefiirayo. Nsaba foomu zeezo, kiyamba baana baffe, kiyamba bantu baffe abali mu masomero, zitwalibwe mu medical practitioners. Buli kimu bakicekinge, buli kimu bakicekinge. Tujja kwewala abaana baffe okulwala, tujja kwewala abaana baffe okufa. Mu byalo abantu baffe bangi balwadde tebamanyi, tebalaba ku musawo. Tulina abasawo abamala. Mugende mu byalo mukole, temunyooma mirimu. Munnabyanjigiriza omukuukuutivu Professor Augustus Nwagaba
asabye abakulira amasomero mu ggwanga lino okukolera okuzzaawo omulamwa gw'ebyenjigiriza bya Uganda byagambye nti bisere by'ennyo. Professor Nwaga Bairo omukugumbya enfuna agambye nkiruma nnyo okulaba nti ebyenjigiriza bya Uganda ebyasuusuutibwa ku lukalu lwa Africa ne mu nsi endala bisinze kwesigamizibwa ku byanfuna mu kakyo kano n'okuyisa obuyisa abaana ebigezo ne bataganyulwa yadde n'akamu. Professor Nwaga babadde yitabye mu kusaba okukujukira Professor Lawrence Mukiibi eyatandikawo amasomero ga St. Lawrence. Olw'ebyo bye yakola mu kisaawe ky'ebyenjigiriza ng'okusaba kuno kubadde kutendekero ya St. Lawrence University Rubaga. Ibyenjigiriza niza kuleta ubwavu buja kuba bunji kwanga amabanga agakurakuranye kugalirengiri iga kwatume ibyenjigiriza nga gwangaline rya Malaysia nga Singapore namabanga amara bo bategera nti bwo uteka sente ku bintu by'amakorero ibyo bulimi ibya science ne technology kakati abana baje kufuna imyoga ate imyoga ejo bayambe kuri abantu bafuna sente ate ni baje gwangenda mujo makere twali nayo week number tubere tutikira abana kakati abana wenza kwesanga nga myaka 5 umwana tari na mulimo kakati awo yabuza mtu mwana yo sente ziyata deri zavudewa banza kubanga ugabapunze itaka Saint Paul's olufuga St. Lawrence University Dr. Mike Sebalu since down attendance omugenzi Professor Mchibi olw'omukululo gwe yaleka mu byenjigiriza bya Uganda nga kyesigamye ku magezi ag'okuyiiya era abaana bangi wano batandika bizinesi ez'enjawulo ne baba nga bavuganya era abaana bangi abo ebitone ebyo n'ebirowoozo bye baateeka mu kugezesa babifula bizinesi era abamu ku bo gy'emirimu gye bakola. Mu byemizannyo ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kiragidde Club ya Busoga United ya Uganda Premier League kigitanzizza akadde kamu olw'okulemwa okussa mmotoka ya ambulance ku kisaawe bwe baali batuuka ne Maroons FC mu Uganda Premier League. Mpira guno ogwazanyibwa ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi guno ogwokubiri mu kisaawe kya FUFA Technical Center Njeru kyokka omuzannyi wa Maroons Sula Mpanga n'afuna obuvune ku kisaawe nga tewaliwo ambulance emutwala mu ddwaliro. Kyokka akulira emirimu club ya Maroons Roderick Muhumuza ye yayambako ng'akozesa mmotoka ye okuddusa omuzannyi oyo mu ddwaliro. Wabula Maroons newankubadde bino byagwawo Maroons yawangula omupiira ogwo era yakuba bannyinimu aba Busoga United goal emu ku bwereere eyateebwa Darius Ojok mu ddakiika 74. Busoga United egenda kuzzaako okuzannya ne Black Powers mu league ng'ennaku z'omwezi 21 ku lwokubiri olujja era Busoga United ya mu kiseera kino eri mu kifo kya 14 ku ttiimu 15 eziri mu league ya Uganda. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Imara Hotel ekyengera Mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ezebya woteeri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750598011. Okuvaako mu America omusajja ow'ebbuba abagalidde emmundu 3 namba n'alumba yali mukyala we n'amufukirira amasasi agamuttiddewo bw'avudde awo n'alumba abanywanyi be abala 5 nabo n'abatta. Ettemu eyo libadde mu ssaza Mississippi mu kabuga akaliyo mu nsokolo akayitibwa akabutula ng'abantu bano okubatulisa amasasi abamu basanze mu dduuka abalala basanze mu maka gaabwe. Poliisi eyize omusajja oyo kalibu temu w'emyaka 52 okutuusa lw'emuguddeko era aguddwako emisango egy'obutemu nga bwe kyanoonyereza ekibagudde omusajja oyo okuyiwa omusaayi gw'abantu mu bukambwe obwenkaniddaawo. Gavana w'essaza Mississippi Ted Reeves agambye nti omutemu oyo bino byonna bakira abikola yekka nga mpawo amuyamba asoose kutta agwasanze mu dduuka bw'avudde awo n'avuga mu mmotoka ye n'asibira mu maka ga mirundi ebiri abaddeyo n'abasindirira ebyasi. Ettemu ery'emmundu lyeyongera bweyongezi mu America era omwaka guno gwe twakatambulako emyezi ebiri gyokka n'ettemu lya mulundi gwa 73. Banaffe ge mawulire enkyaleero mwebalekerera ku kyabbasa.